tutandise. Mukama waffe yeebazibwe. Nsanyuse okuba nate wano era nsanyuse nnyo. Mukama omulungi yeebazibwe, atuwadde obulamu, atuwadde obukuumi, atukuumye, atuwadde obugabirizi okusobola okuba nti tuli ku social media nga tusobola okugaba n'ekigambo kya Katonda ffenna. Yeebale, atuwadde obulamu kubanga mu kiseera kino obudde bwe bukya ng'oli mulamu, weebaza Katonda. Katonda omulungi, Taata omwesigwa Mukama, mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu. Taata, tuwanise emikono gyaffe Mukama nga tukusinza, tukugulumiza Mukama, tukuwa ekitiibwa, tugamba teryakufaanana, teryakwenkana Mukama. Taata, tukwebaza olw'obulamu bwaffe, tukwebaza olw'ezzadde lyaffe, tukwebaza olw'abazadde baffe, tukwebaza ku lw'abakyala Mukama, tukwebaza ku lw'abaami, tukwebaza ku lw'eggwanga lyaffe lyonna Mukama Kitange. Taata, oli mulungi ssebo, oli wa kitiibwa, oli wa buyinza Mukama. Taata, tukwebaza ne ku lw'abantu bonna Mukama Kitange abakarantingiddwa, kubanga bakyali balamu, abazuuliddwa nti balwadde bakyali balamu, ate nga tuwulira amawulire amalungi agagamba nti bali in good condition. Mukama, tusaba Katonda affe oyongere obbasumulula, obbawonya, obawe obulamu, kabaka w'abakabaka Mukama Kitange. Taata, tusaba Katonda affe ogolole omukono gwo, oyimirize cases ze tuwulira nti ate zeeyongedde Mukama, tusaba ogolole omukono gwo oziyimirize Katonda affe Mukama Kitange. Tulangirira obulamu mu Uganda, tulangirira obulamu kabaka w'abakabaka Mukama. Tusaba Katonda affe Taata ogolole omukono gwo Mukama, oggyewo entiisa yonna, oleete obulamu, okomyewo obulamu. Weebale Yesu, weebale Mukama, ekitiibwa n'ettendo tubikuddiza mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu tusabye, amen. Nsanyuse okulaba muganda wange, mukwano gwange, muwala wange, mutabani wange ampulira gange bampita Pastor Teddy Naluswa Bujingo nga tusangibwa ku Word of Salvation Ministries International. Tusangibwa ku Bati Valley we tusangibwa. Naye mu kino ekiseera tukyali waka era ku Bati Valley tetuliyo kati, naye ebizimbe bwe binaaba biguddwawo tugenda kukunga mulankyawa kuva ku ssaawa 5 paka ssaawa 8. Tubeera ne Sunday services okuva ku ssaawa 3 paka ssaawa 7 kitundu buli lwa Sunday. Tubeera ne night prayer. Night prayer yaffe ebeerawo buli Friday esooka mu mwezi. Mukama akumpeera omukisa nga tugaba n'ekigambo kye. Ekigambo tugenda kigabana wano mu Malaki essula ya 4. Malachi chapter 4 okulunyiri olusooka n'olwokubiri. Malaki essula ya 4 egamba nti kubanga laba olunaku lujja lwokya ng'ekikuumi, n'ab'amalala bonna n'abo bonna abakola obubi baliba bisasiro. Awo olunaku olujja lulibookera ddala, bw'ayogera Mukama w'eggye, obutabalekaawo. Bw'ayogera Mukama w'eggye obutabalekaawo. N'ekikolo newankubadde ettabi. Olwokubiri n'agamba nti naye mmwe abatya erinnya lyange, enjuba ey'obutuukirivu eribaviirayo ng'erina okuwonya mu biwawaatiro byayo. Kale mulifuluma ne muligita ng'ennyana ez'omu kisibo. Kigambo kya Katonda bwe kityo bwe kigambye. Agambye nti kale olunaku lujja nga lwokya ng'ekikoomi. Olunaku lujja nga lwokya ng'ekikoomi.
n'abamalala bonna n'abo bonna abakola obubi bali babisasiro. Abamalala abakola obubi bali babisasiro. Mukwano gwange bw'owulira ekigambo ekyo n'orileetinga n'embeera egenda mu maaso gw'olowooza oti. Ddala ddala olowooza otya n'ofumiitiriza n'otandika okufumiitiriza n'olaba kiki ekigenda mu maaso. Kubanga olunaku luyinza okukya kati wakyaliwo okugamba nti no tukyalina obuddukiro ng'eddagala waliwo Katonda, waliyo amaanyi ga Katonda, waliwo Katonda kyayogera, waliwo Katonda kyagezaako okucommunicatinga mu bantu, mu baana be, mu bantu be. Kubanga bw'agamba nti laba olunaku lujja luwokya ng'ekikoomi, n'abamalala bonna n'abo bonna abakola obubi bali babisasiro. Bayibuli bw'egamba nti abamalala bonna n'abakola obubi bali babisasiro. Kubanga olunaku lujja nga tolutunuulizza ssente zo. Ne bw'oba olina ssente mmeka, olunaku lwa Mukama bwe lutuuka tosobola dutunuuliza ssente. Ne bw'oba olina ebizimbe bimeka, olunaku lwa Mukama nga lutuuse tosobola dutunuuliza bizimbe. Tosobola gamba nti ogenda kusurvivinga kubanga olina ebizimbe byo. Tosobola kugamba nti ogenda kusurvivinga kubanga olina essente zo. Tosobola kugamba nti ogenda kusurvivinga kubanga oli mulungi nnyo. Togenda gamba nti ogenda kusurvivinga kubanga gwe watondebwa nga oli figure 8. Togenda gamba nti no ogenda kusurvivinga kubanga gwe waleetiyo nzijuvu. Nedda. Olunaku lwa Mukama lujja. Agamba nti n'abamalala bonna n'abakola obubi balibanga ebisasiro. Bagenda kwokebwa ng'ebisasiro. Bagenda kukasukibwa mu muliro nga ebisasiro nga tebakyagasa. Olunaku lwa Mukama lujja. Agambye nti awo olunaku olujja lulibookera ddala. Nsoma mu Malaki essuula ya 4, Malakayi essuula ya 4 olunyiriri olusooka n'olwokubiri. Nti olunaku olujja lulibookera ddala bw'ayogera Mukama. Wejje obutalekaawo kikolo newankubadde ettabi. Naye mmwe abatya erinnya lyange, naye mmwe abatya erinnya lyange bw'ayogera Mukama, enjuba ey'obutuukirivu eribaviirayo ng'erina okuwonya mu biwaawaatiro byayo, kale mulifuluma ne muligitanga ennyana ez'omu kisibo. Agambye nti naye mmwe abatya erinnya lya Mukama. Kati omuntu yenna ng'atya erinnya lya Mukama tasobola kutya mbeera eriwo. Lekerawo okutya embeera eriwo, tya erinnya lya Mukama. Bw'onootya erinnya lya Mukama, bw'onoota
abeekuumye nga Katonda bw'ayagala, enjiba ey'obutuukirivu egenda tuviirayo, egenda kuviirayo mukwano gwange, ng'eyina okuwonya mu biwawaatiro byayo. Ekyo kitegeeza bino bye badde bagamba nti ate enkomerero eringa etuuse, enkomerero tennaba kutuuka. Ekiseera kikyali, enjuba ey'obutuukirivu egenda tuviirayo, ng'eyina okuwonya mu biwawaatiro byayo. Tulina amawulire amalungi nti Katonda tatwerabidde. Tulina amawulire amalungi nti Katonda atwagala. Bw'osoma mu Kukungubaga essula ya 3, Kukungubaga abeera lamentation, Kukungubaga essula ya 3. Nze nedda nalinga ndowooza nti bw'osoma Kukungubaga, bw'ogenda mu Kukungubaga nga nze ndowoozaamu nti mu Kukungubaga teriyo kigambo kirungi, naye Kukungubaga mulimu amawulire amalungi. Gagamba bwe gati mu ssula ey'okusatu, Lamentation chapter 3 verse 22 and 24. Agamba nti kwe kusaasira kwa Mukama ffe obutamalibwawo, kubanga ekisa kye tekiggwaawo. Kiba kijja buli nkya, obwesigwa bwo bungi. Mukama gwe mugabo gwange, emmeeme yange bw'eyogera kyennaavanga musuubira. Mbadde nsoma Kukungubaga oba Lamentation chapter 3 nvudde wano ku 22 verse 22 to 24. Egamba nti kwe kusaasira kwa Mukama ffe obutamalibwawo. Embeera gy'olaba, obuzibu bw'olaba, omuliro gw'oyitamu tegugenda kumalawo, kubanga Katonda afajjudde ekisa n'okusaasira. Ate buli kumakya ekisa kye kibeera kipya. Buli kumakya ekisa kye kibeera kipya. Jjo bw'obanga wawulidde amawulire amabi, olwaleero suubira amawulire amalungi. Tambulanga ng'okkiriza, tambulanga ng'okimanyi nti Katonda agenda kukola ekigambo ekijja. Ayogera mu Isaaya n'agamba nti ndikola ekigambo ekijja, tekirirabika. Mu mbeera eno gye tulimu, mu mbeera eno Bayibuli egambye nti kwe kusaasira kwa Mukama. Katonda bwe yatusaasira newankubadde nga twali mu bubi, newankubadde nga twali babi, newankubadde nga twali tutambula nga twevuluga, ne kaakati tukyatambula nga twevuluga, naye Katonda bwe yatusaasira n'atwagala nga bwe yayagala ensi n'okuwaayo n'awaayo omwana we, yatusaasira n'atwagala n'awaayo omwana we Yesu Kristo, omwana Katonda omulamu. Tuleme kumalibwawo, tuleme kuzikirira, aleeta obulamu. Agambye nti kwe kusaasira kwa Mukama ffe obutamalibwawo, kubanga ekisa kye tekiggwaawo. Ekisa kya Katonda tekiggwaawo. Ne bw'obanga wakola kibi ki, newankubadde nga wakola kibi ki, bw'odda mu maaso ga Katonda n'omugamba Mukama nsonyiwa, Mukama nsaasira, Mukama ndokola, Mukama naza n'omusaayi gwo, okusaasira tekuggwaawo. Agenda kusaasira, agenda kutusaasira. Tugenda kumwegayirira Mukama, tetugenda kukoowa kwegayirira Mukama, kubanga ekituufu kiri nti twayonoona, twamwonoona. Tubadde tutambula bubi, tubadde tweyisa bubi, tubadde twogera bubi, tubadde tutambulira mu malala. Bayibuli egambye
kubanga laba olunaku lwa Mukama lwokya ng'ekikoomi. Olunaku lwa Mukama ennaku zonna tubadde ne chance ekyuka naye ne tugaana, naye olunaku lwa Mukama lujja basebo ne bannyabo ng'onaaba engalo nga bwe batugamba abasawo nga bwe batugamba ng'onaaba engalo n'omutima gwo gunaazi, ng'onaaba engalo nga olongoosa engalo zo n'omutima gwo gunaazi, ng'okola eno social distance gye tuwulira nti twewalagana okusembereragana nga tukola social distance. Naawe kola social distance n'ekibi, ekibi kisindikire wala. Totuula toteesa na babi. Weewale obubi, weewale okuteesa n'ababi, weewale okutambulira mu bubi, weewale omutima gwo gulongoose. Tokoma kulongoosa ngalo zokka, wabula longoosa n'omutima gwo. Tokoma kukubika bubisi nnyindo. Kusigala nga tuli balamu. Abati erinnya lya Mukama tugenda kusigalawo. Tugenda kujulira obulungi bwa Katonda. Daudi ayogera bw'ati mu Psalms 118 verse 17. Psalms 118 verse 17. Zaburi 118 nyirwa 17. Hagamba nti nze sirifa, ngenda kubeera mulamu, njulira obulungi bwa Katonda. Daudi yagaana n'agamba yetagenda kufa, agenda kubeera mulamu, agenda kujulira obulungi bwa Katonda. Kati tugenda kubeera balamu, totya. Damu amaanyi ogumu omwoyo. Daudi yalina kye yeesiga, yali agamba nti sigenda kufa, okufa kwaliwo. Kubanga ebiyigganya obulamu bingi. Si coronavirus yekka si yayigganya obulamu. Embeera nnyingi eyigganya obulamu. Endwadde nnyingi eziyigganya obulamu. Waliyo ne AIDS. Obwenzi buyigganya obulamu. Waliyo amalogo gayigganya obulamu. Waliwo enjala eyigganya obulamu. Amabanja gayigganya obulamu. Era ogenda okulya nti gundi yeetuze, naye ogenda obinoonyerezaako nti babadde bamubanja, banka ebadde etwala enjuye, oba babadde bamubanja, babadde baagala kumusiba. Ebyo byonna sitaani ayigganya obulamu. Era Daudi ye yakimanya n'agamba nti nze biyigganya obulamu tebigenda kunzita. Sigenda kufa, ngenda kubeera mulamu, ngenda kujulira obulungi bwa Katonda. Daudi yamanya nti okufa embeera kati nange nkugamba nti embeera ekwetoolodde newankubadde nga ye yagamba nti newankubadde nga ntambulira mu kisiikirize eky'olumbe siritya kabi konna. Ne bwe mba nga ntambulira mu kisiikirize eky'olumbe, ne bw'oba ng'otambulira mu kisiikirize eky'olumbe, muwala gwe bayinza okuba nga balina ripooti gye bakolako ne bagamba nti omusaayi gwe gwakyankalana. Bayinza okuba mulenzi gwe bakolako ripooti ne bagamba omusaayi gwe gwakyankalana. Bayinza okuba balina amawulire ge bakuwadde bakugamba ensigo yakyankalana, ekibumba kyo oba kyazimba, oba omutima gwo gwagaziwa, oba omutima gwo guliko ekituli. Ripooti yonna gye bakuwadde Daudi baagimuwa n'agamba sigenda kufa, ngenda kubeera mulamu.
nga musaza omusango newankubadde nga ndi bwenti newankubadde nga buli kimu kiweddewo naye ngenda kulaba Katonda mu nsi ey'abalamu. Bwe tusoma Yobu essula ya 19 aki tetugisoma. Yobu essula ya 19 olunyiri wano olwameka lwa 25 yagamba bw'ati nti mmanyi Yobu Job 19 verse 25 egamba nti naye mmanyi ng'omununuzi wange aba mulamu era ku nkomerero ndiyimirira ku nsi. Teyagamba nti ayimirira mu ggulu, agamba nti aliyimirira ku nsi kuno. Kati olina konfesinga, olina okubaako kyolangirira n'ogamba kino mmanyi kino. Ye Dawudi ngugambye mu Psalms 119 verse 17 agambye nti nze sirifa ngenda kubeera mulamu. Bayinza okuba nga waliwo oba medical doctors bamuleetera amawulire ng'amawulire ga kufa amawulire ga kugenda n'agamba nze sirina gye ndaga. Ngenda kubeera mulamu, ngenda kujulira obulungi bwa Katonda. Kati nange nkugamba mu mbeera eno tugenda kubeera balamu, tugenda kujulira obulungi bwa Mukama mu nsi ey'abalamu. Mu mabanja g'olina ogenda kubeera mulamu, mu nnaku ekwetoolodde ogenda kugiwangula mu linnya lya Yesu ojulire obulungi bwa Katonda. Kkiriza, baako n'okukkiriza, yambula okutya mu bulamu bwo, oyambale okukkiriza mu bulamu bwo, oyambale okukkiriza owangule. Nkugambye mbadde nkusomera Yobu essula ya 19 olunyirwa kutandikira ku 25 agamba nti naye mmanyi ng'omununuzi wange kubanga ye mununuzi. Wulira omununuzi wange basebo ne bannyabo, omununuzi wo mulamu, omununuzi waffe mulamu, mununuzi waffe yagenda tununula, agenda kutununula. Agambye nti mmanyi nga omununuzi wange aba mulamu era ku nkomerero ndiyimirira ku nsi, era eddiba ly'omubiri gwange bwe lirimala okuzikirizibwa bwe lityo, naye mu mubiri gwange ndiraba Katonda, gwe ndiraba nze n'amaaso gange gali mutunuulira. So nkufuka kasasiro, sigenda kuva ku Katonda, ngenda kuyimirira, ngenda kulaba Katonda omulaba. Bayibuli egamba mu Yobu nti era Yobu yalaba Katonda. Bayibuli egamba nti Yobu n'aba n'ebyobugagga n'awangaala nnyo, n'aba n'ebyobugagga okusinga bye yali ayina, n'abeera n'abaana abalungi nga mu nsi yonna tewali baana basinga baana ba Yobu bulungi. Kati Katonda newankubadde nga wafiirwa, newankubadde nga obadde muloosi zifanazitya, newankubadde kubanga kati kino ekiseera kya loosi, abantu tebakyakola, emirimu gyonna giri sitaaka, buli kimu abantu abaali basuubula ebyabwe byonna biri sitaaka, amabanja galinga amabanja, ate nga zibanka zo zaagala ssente zaazo, abalala bizinensi bali mu looni bakozesa ssente za looni za banka, naye ate banka yeesigala ebanja, naye ate emirimu gitudde giyimiridde. Kati bw'otunuulira ebyo omuntu ayinza okugamba ogenda kufa, naye nkubulire beera mulamu. Confessinga nti nze ngenda kubeera mulamu. Langirira nti ngenda kulaba obulungi bwa Mukama mu nsi ey'abalamu, sigenda kufa, ngenda kubeera mulamu, ngenda kulaba obulungi bwa Mukama mu nsi ey'abalamu. Yobu yalangirira n'agamba sigenda kufa,
ngenda kulaba agambye naye mmanyi ng'omununuzi wange aba mulamu. Dawudi yagamba sigenda kufa ngenda kubeera mulamu ngenda kujulira obulungi bwa Mukama. Muwala gwe ogenda kujulira obulungi bwa Katonda. Mulenzi gwe ogenda kujulira obulungi bwa Katonda. Nyaba mpuliriza se bampuliriza ogenda kuzimba mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu. Ogenda kuwangaala newankubadde nga bakugambye ripooti efaanana etyo ogenda kuwangaala kasitooti erinnya lya Mukama. Bayibuli egambye etya nti no naye mmwe abatya erinnya lya Katonda enjuba ey'obutuukirivu eribaviirayo ng'erina okuwonyezebwa ng'erina okuwonya mu biwawaatiro byayo. Simanyi ndwadde ebadde kutawaanya, simanyi buzibu ki bw'obadde osanga, simanyi ki ky'obadde oyitamu, nze sikimanyi, naye ate Katonda waffe akimanyi. Omununuzi wo akimanyi. Omununuzi w'abeera mulamu. Ddamu amaanyi oguma omwoyo nti omununuzi waffe agenda tula munda muffe ye mununuzi waffe era yagenda otununula, yagenda okununula, yagenda okujja mu mabanja, yagenda okujja mu ndwadde, yagenda okusumulula, yagenda otununula nga Uganda. Tugenda mukaabirira gamba omununuzi waffe jangu otaase. Omununuzi waffe abeera mulamu, tabongoota, teyeebaka, tafa, abeera mulamu. Ne bwe yakomererwa ku musalaba era omusalaba tegwamuyinza, amagombe tegamuyinza, yakka emagombe n'ajjayo ebisumuluzo by'obulamu, n'asumulula n'abantu abaali bafiiriddeyo, n'asumulula emyoyo sitaani gye yali yasibira emagombe n'agijjayo. Era Bayibuli egamba nti ku street Yerusalemu ne balaba abantu abaali baafedda nga batambula nga balamu. Katonda agenda tununula. Simanyi kiki oyinza okuba nga bizinesi yafa, oyinza okuba nga relationship yefudde oba yafa, oyinza okuba nga simanyi future ng'olaba nga atakyalina future. Waliwo omuntu akonfesinga n'agamba nze bannange nze mpulira maliddwawo, kankubulye tomalibwawo. Bayibuli egambye nti kyekiri kwe kusaasira kwa Mukama ffe abaana be obutamalibwawo, kwe kusaasira kwe ffe obutamalibwawo. Dawudi agamba nti nandizirise singa sakkiriza kulaba bulungi bwa Mukama mu nsi eno ey'abalamu. Basebo ne bannyabo tozirika, kkiriza olabe obulungi bwa Katonda. Kkiriza Katonda nti ogenda kubeera mulamu. Kkiriza Katonda nti omununuzi wo aba mulamu. Kkiriza Mukama, tya erinnya lya Katonda. Lekeraawo okutya endwadde, lekeraawo okutya ebikwetoolodde, lekeraawo okutya amabanja, lekeraawo nakugambye dda nti abatya erinnya lya Mukama ate tebasobola kutya siriimu. Abatya erinnya lya Mukama ate tosobola kutya mabanja. Bw'osalawo n'ogamba nze ntya Katonda, kkiriza nti ono gw'otya agenda kumalawo byonna. Sigambye nti tosobola kutya siriimu nti ogenda oyende, nedda. Wabula bwe bagamba nti no oli HIV positive, ne bakugamba abasawo ne bagamba nti oli HIV positive, kkiriza ono gwe wasenga nti agenda kuwonya.
abamukkiriza ffe abamutambuliramu ffe abaaleka ekibi kankubulire leka ekibi leka amalala bayibuli egambye nti kwe kusaasira kwa mukama ffe obutamalibwawo tetugenda kumalibwawo togenda kumalibwawo kkiriza katonda nti eno embeera ngiyitamu ne yobu yagiyitamu yayita mu losezi eza buli kika yayita mu losezi ez'okufiirwa abaana be abaana 10 n'ayita mu losezi ez'okufiirwa emaali yonna neggwawo n'ayita mu losi si gwososo okufuna losi naye ogenda kumalako bwe weesiga katonda ogenda kuyimirira n'omusajja yagamba nti mmanyi omununuzi wange mulamu kubanga ku nsi tewakyaliwo asobola kununula basebo ne banyabo embeera etuuka nga oli ne bw'aba nga agamba nti akwagala atya nga waliwo waakoma nga katonda yekka yasobola okutaasa yasobola okununula kubanga ye mununuzi yobu yagamba nti nze mmanyi ng'omununuzi wange abeera mulamu basebo ne bannyabo omununuzi waffe mulamu agenda tuyamba mulamu agenda tutaasa fe abati erinnya lye ky'oba okola kiri kimu gonda mu maaso ge wejjeeko obubi bwonna wejje va mu nkiiko totuula mu nkiiko z'ababi tosemberera abantu bakola bikyamu tosemberera bubi va mu bubi va mu malala va mu butamiivu togenda mu birabo tonywa mwenge va mu bitamiivu va mu binyumu tosemberera bubi bayibuli egambye nti enjuba ey'obutuukirivu egenda kutuviirayo ng'erina okuwonya mu biwawaatiro byayo era tugenda kufuluma tugenda kuligita yeyo Dawudi gye yagamba nti ngenda kujulira obulungi bwa Katonda tugenda kufuluma tugenda kuligita ng'ennyana ey'omu kisibo tugenda kutambula newankubadde ng'olinganga alaba obuzibu nga bukwetoolodde newankubadde ng'olaba omanyi sitaani asobola okuba embeera gy'oyitamu si y'enkomerero embeera gy'oyitamu obadde osonda bujulizi waliwo embeera ejja nga Katonda ayina eddala ly'ayagala okuyimusa ayina ly'ayagala okuteekako ayina levo gy'ayagala okuyimusa oyinza okuba nga obadde oyigganyizibwa ku mulimu kituufu nga ku mulimu bakuyigganya omuntu asobola okuyigganya ne mukozi munno n'akuyigganya omuntu asobola okuyigganya ne gw'otalina ky'okoze n'akuyigganya omuntu asobola okuyigganya ne mupangisa munno n'akuyigganya ng'ate musasula ssente ze ezimu naye ng'akuyigganya n'ayiwa amazzi g'ebyennyanja mu mulyango gwo n'akuyiwira amazzi g'ebijanjalo mu mulyango gwo naye nga kyayagala kiki ayakutankuula obeeko ky'oyogera naye kankubulire sirika gwekola obutuukirivu toyomba tutabuka gwelindako oyina omununuzi wo agenda kununula omuntu yennyini oyo abadde akuyiira amazzi g'ebyennyanja mu mulyango abadde akuyiira amazzi g'ebijanjalo mu mulyango abadde akuyiira amata amafu mu mulyango agenda kukuwulira nga Katonda akuzimbidde ennyumba agenda kuwulira nga Katonda akujje mu kazigo ako ng'akutadde mu kifo ekigazi ng'akuzimbidde ennyumba ng'akuyimusizza levo Katonda afe waliwo sitaani ebintu byaleeta nga aleese ng'ayagala kulinyirira naye Katonda mu nfuufu bayibuli egamba nti Katonda ajja abaavu mu nfuufu
n'abayimusa n'abateeka n'abalangira b'abantu be. Ate ayogera bw'ati mu Isaya 5:19, Isaiah 59:19 agamba bw'ati nti Sitaani bw'afuukuula enfuufu, Katonda ow'omuggulu ng'ayimusa omutindo. Kati onto olutalo lwonna neiba lwabadde akugolokosereza, oba omuntu oneiba oba wani lwonna lwabadde kugolokoserezaako, Katonda agenda kuyimusa omutindo. Bayibuli egamba nti Yobu bwe yagamba nti nze mmanyi ng'omununuzi wange abeera mulamu. Era bw'osoma mu Yobu eno essuula 42 nga Yobu aggwa essuula ye eno eya 42 egamba bweti nti awo Yobu n'addamu Mukama n'ayogera endwadde yaziyitamu, buli kimu yakiyitamu, naye yagamba nti naye nze mmanyi. Mu mutima yalinga amanyi. Bonna bayogeranga ne bamugamba Yobu yakola ebibi era basalanga emisango. Yobu yakola ebibi, yembeera bwetyo tasobola kutuuka ku muntu nga talina kibi kyakoze. Bangi nnyo basaze emisango, naye kankubuulire Katonda yamanyi. Amanyi. Ate ne Yobu naye ye yali amanyi. Kati naawe akkiriza Mukama, naawe manya nti tewali kigambo kye yateesa Mukama ekiziyizika. Manya nti Katonda afayinza byonna. Manya nti Katonda afayinza coronavirus. Manya nti Katonda afayinza amabanja. Kimanye olwaleero nti Katonda afayinza byonna. Ayinza endwadde yonna gye bakugamba nti ogirina. Ayinza kusumulula. Ayinza amalogo ge bakubuusa ge bakuliisa. Katonda ayinza byonna. Era tewali kigambo kye yateesa ku bulamu bwo muwala gw'empuliriza, mulenzi gw'empuliriza. Tewali kigambo Mukama kye yateesa ku bulamu bwo ekisobola okuziyizika. Bw'abanga yateesa n'agamba ogenda kuba bulungi, ate nga Katonda tatuteesezangako bubi. Bw'abanga yateesa n'agamba nti ogenda kuba bulungi, ogenda kuba bulungi. Bw'abanga yateesa nti ogenda kuwangala ku mulimu ogwo, oli ne bw'anaakusala ekigambo kitya, nga Katonda akimanyi nti yakuteeseza ogenda kubeera ku mulimu ogwo, ogenda guwangalirako, ogenda gulabiramu ebirungi. Oli ne bw'anaasala ebigambo, oli ne bw'anaayagala okugobesa, ne bwe banaakuwa warning letter, Katonda waffe ayinza byonna. Era tewali kigambo kye yateesa ekiziyizika. Buli kye yakuteeseza kigenda kutuukirira. Mulenzi gwampuliriza, mulenzi gwandaba, muwala gwampuliriza, muwala gwandaba, buli kigambo Katonda kye yakuteeseza kigenda kutuukirira. Ababi baleke bateese. Byonna bye badde bateesa bireke. Tunuulira Katonda, tya Katonda. Bayibuli egamba nti naye mmwe abamanyi erinnya lya Mukama, abatya erinnya lya Katonda, enjuba ey'okuwonyezebwa egenda tuviirayo, egenda kutuviirayo ng'eyina enjuba ey'obutuukirivu egenda tuviirayo ng'eyina okuwonya mu biwawaatiro byayo. Katonda mwesigwa, Katonda waffe mwesigwa. Enjuba ey'obutuukirivu
ng'erina okuwonyezebwa mu biwawatiro byayo, tugenda gikowoola evireyo Uganda, tugenda gikowoola evireyo ggwanga lyaffe, tugenda gikowoola etuviireyo tuleme kuzikirira n'abaana baffe, tugenda kugikowoola. Kale muli fuluma muli gitanga ennyana ey'omukisibo. Bayibuli bwetyo bwegambye nti olunaku lujja nga lulinga ekikoomi nga lwokya. Basewo ne bannyabo oli ne bw'aba akola fraud muleke. Olunaku lwa Mukama lugenda kujja bw'abanga aganye okuwulira ekigambo kya Katonda. Olunaku lwa Mukama lugenda kujja. Omuntu aganye alemedde mu butali butuukirivu mutunuulire, kubanga enjiri ebuulirwa. Ekituufu kiri ti enjiri ebuulirwa, gwe kyusa amakubo go ggwe, kubanga Katonda agenda kuvunaana individual, tagenda kuvunaana group, tagenda kuvunaana kika. Ne bwe kiba kika nga kisamize, gwe wejjeemu ogambe nze ngenda kutambula nga Katonda bw'ayagala. Gwe wejjeemu ogambe nze ngenda kutya Katonda, sigenda kutambulira mu busamize. Kubanga Bayibuli egamba nti olunaku lwa Mukama lujja. Ne bwe lunaaba ne bwe kinaatwala bbanga ki, olunaku lwe lujja. Buli kintu kyonna Sulemaani yagamba buli kiba n'entandikwa kibeera n'enkomerero. Ekintu kyonna ekyatandikibwa buli kiba n'entandikwa kibeera n'enkomerero. Kati tunula olunaku lwa Mukama lujja. Gwe abadde atambulira mu bibi biveemu, olunaku lwa Mukama luleme kusanga, oleme kuvunaanibwa, oleme kubeera nga bisasiro. Kubanga Bayibuli egamba nti lugenda kwokera ddala obutalekaawo yadde ekikolo kyonna. Nti naye abo abatya erinnya lya Mukama, abatya erinnya lya Katonda, abatambula nga Katonda bw'ayagala, abayatula Kristo okubeera omulokozi waabwe, abaasembeza omwana wa Katonda, abaamusembeza. Kubanga Bayibuli egamba nti bonna abaamusembeza yabawa obuyinza okufuuka abaana be. Yakyogera mu Yokaana essuula esooka, John 1:12. Yokaana essuula esooka, John enjiri eya Yokaana essuula esooka onyirira 12 egamba nti olunaku lwa Mukama lutuuse. Bino byonna ebiriwo bitulage nti Katonda akyali ku Namulondo ye. Bino byonna ebiriwo bitulage nti tukyalina chansi ey'okwegayirira Katonda n'atusonyiwa.
kubanga Bible egamba nti olunaku lwa Mukama lugenda kujja abruptly. Lugenda kujja kati essaawa etuuse. Tuleke ebibi. Tuleke amakubo gaffe amakyamu. Tuve mu butali butuukirivu. Tusenge Kristo Mwana Katonda omulamu. Olunaku olwo lutusange nga tusinza Katonda. Olunaku olwo lutusange nga twasembeza Kristo munda mu ffe. Olunaku lwa Mukama lujja. Terunnaba naye ng'ate lujja. Terunnaba naye ng'ate lujja. Ali mu bubi aleka obubi bwe. Olunaku lwa Katonda luleme kusanga ng'oli mu bubi. Lwaki lukusanga ng'oli muwala ki? Lwaki lukusanga ng'oli mu bwenzi? Lunakusanga lutya ng'oli mu nguzi? Lukusanga lutya ng'oli mu binyumo? Olunaku lwa Mukama lujja gundi. Olunaku lwa Katonda lujja. Naye Bible egambye nti naye abo abatya erinnya lya Mukama enjuba ey'obutuukirivu eribaviirayo. Abatya erinnya lya Mukama be abasenga Yesu Kristo okuba omulokozi waabwe. Tebaamusembeza busembeza wabula tebaamusemberera busemberezi wabula baamuyingiza munda mu bo. Twamuyingiza munda mu ffe. Bonna abaamusembeza si kumusemberera wabula kumusembeza. Bw'osembeza Yesu n'omusembeza mu bulamu bwo oleka ekibi. Bw'osembeza Yesu n'omusembeza mu bulamu bwo onaazibwa n'omusaayi gwe newankubadde ng'obaddeko ebibi olongoosebwa era n'otukuzibwa. Olunaku lwa Mukama lujja weerongoose naaze omutima gwo weenaaze semberera Katonda omusembeze mu bulamu bwo. Enjuba ey'obutuukirivu egenda kukuviirayo. Egenda kukuwonya amabanja g'obadde otambuliramu. Egenda kuwonya embeera gy'obadde ebadde kaabya. Egenda kuwonya amalogo. Eno enjuba ey'obutuukirivu ng'erina okuwonya mu biwawaatiro byayo bw'esembera gy'oli. Ate okuteesa kwe tekuziyizika. Ate ng'asobola byonna. Yobu yagamba nti nze mmanyi Mukama ng'oyinza byonna. Era ng'okuteesa kwe tekuziyizika. Basebo ne bannyabo sembeza Yesu. Yesu musembeze mufuule mukwano gwo. Muteeke mu bulamu bwo. Muteeke mu makubo go. Va mu bubi. Va mu kutambulira mu bubi. Va mu kutambulira mu malala. Bible egamba nti abo ab'amalala n'abakola obubi olunaku lujja ekikomi weekiri olunaku lwabyo lujja. Naye abatya erinnya lya Katonda enjuba ey'obutuukirivu egenda kutuviirayo ng'erina okuwonya mu biwawaatiro byayo. Tugenda kufuluma, tugenda kuligitanga ennyana. Gw'abadde mu mabanja ogenda kufuluma, Katonda agenda kusasulira amabanja. Abadde muzigo, Katonda agenda kuzimbira. Abadde omugumba, Katonda ogenda kuzaala abaana ab'obuwala n'ab'obulenzi. Abadde takola ogenda kufuna omulimu era ogenda kukola. Ogenda kunywezebwa ku mulimu. Katonda afe ayinza byonna. Byonna bye yakuteeseza tewaliwo kigenda kuziyizibwa. Byonna bigenda kutuukirira mu bulamu bwo. Yakuteeseza kuwangula
yakuteeseza kubeera bulungi, yakuteeseza kubeera mulamu, yakuteeseza ofuge. Katonda yalina ebiteeso ebirungi gy'oli. Era agamba nti nze mmanyi ebirowoozo ebirungi gye muli, si birowoozo bya bubi. Owulira statement eyo? Si birowoozo bya bubi, wabula birowoozo bya bulungi, birowoozo bya kulaakulana, birowoozo bya kuwangaala, birowoozo bya kutabulamu. Kubanga ayogera mu Psalms 91 muzabuli 9 agamba nti kubanga ntaddeko okwagala kwe, kutandikira ku lunyiriro 14 mpaka 16, ti kubanga ntaddeko okwagala kwe kyendiva muwonya. Kubanga ntaddeko okwagala kwe, enjuba eno ey'obutuukirivu egenda muviirayo. Gundi okwagala kwe okuteeka eri Mukama. Yagala Katonda n'obulamu bwo bwonna. Yagala gwe wasenga n'obulamu bwo bwonna. Ne bw'oba ng'osula enjala, still kkiriza nti Katonda asobola okuwonya. Totunda Katonda. Tomulyamu binyeebwa. Tomulyamu chapati. Mulenzi yagamba nti simanyi atunda Bayibuli, simanyi oli atunda Bayibuli, simanyi n'akola atya. Tomulyamu chapati. Yagala Katonda, tambulira mu Katonda, enjuba ey'obutuukirivu egenda kuviirayo. Ng'erina okuwonya mu biwawaatiro byayo. Ogenda kufuluma, ogenda kweweera obujulizi. Togenda kufa, ogenda kubeera era ku lunaku luli ng'oyita abaana bo, ng'osoma abaana bo mu kitabo ky'obulamu nga n'eryange mweriri. Weebale Yesu, weebale Mukama, mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu. Amen. Kale bw'obanga eyatudde ebigambo ebyo, mbadde nkusaba oteeka emikono gy'omu bbanga nkusabire. Katonda omulamu, Taata omwesigwa, mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu. Taata, abaana bo abatudde erinnya ly'Omukama, nsaba obanyweze Mukama. Nkwebaza ku lw'abaana ab'obulenzi n'abaana ab'obuwala abatudde erinnya ly'Omukama, abatudde obulokozi Kabaka wa bakabaka, n'abaaserera Mukama, bali baaserera naye ne baddamu ne baatula. Taata, nkusaba obanyweze, babike mu musaayi gwo Mukama, bateekeko obukuumi bwo Mukama. Taata, enjuba ey'obutuukirivu leka ebaviireyo Mukama, ng'erina okuwonya mu biwawaatiro byayo Mukama. Ebawonye Katonda affe, ebaviireyo Kabaka wa bakabaka, obajje mu mabanja, obajje mu nnaku, obajje mu maziga, obajje mu buyinike, obajje mu kudaaga, obasumulule Mukama, obeetoloza obukuumi bwo mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu. Obanyweze era obalungamye ng'Omwoyo Omutukuvu bw'ali. Weebale Yesu, mu linnya lya Yesu Kristo tusabye. Amen. Kale mukwano gwange abadde ampuliriza, Bayibuli ekigambo kya Katonda okiwulidde. Bayibuli egambye nti abatya erinnya lya Mukama, enjuba ey'obutuukirivu erituviirayo, nga erina okuwonya mu biwawaatiro byayo. Kati bw'oba ng'okikkiriza ekyo, tutambula naye nga tetuli batuukirivu. Tusooke twenenye n'olugwanga lyaffe Uganda, oluvannyuma tukoowole enjuba eyo ey'obutuukirivu etuviireyo ng'eggwanga, nga famire, nga ffe, etuviireyo et'okuwonya mu biwawaatiro byayo. Tuwonyezebwe era tulokolebwe. Katonda omulungi, Taata omwesigwa Mukama, mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu. Taata, tuwanise emikono gyaffe ssebo,
tusaba katonda affe osaasire saasira ebikolwa byaffe ebitakusanyusa saasira ebibi byaffe mukama twenenya mukama twenenya tusaba osaasire twenenya mukama tusaba otunaze n'omusaayi gwo tunaalize ddala kabaka w'abakabaka tugjeeko empitambi mukama tugjeeko obutali butuukirivu ssebo tusaasire yesu saasira obutali butuukirivu tunaalize ddala n'omusaayi gwo mukama wonna wetubadde tutambula mukama kitange wetubadde twevuluga mukama mu malala kabaka w'abakabaka mukama mu bubi katonda waffe taata mu butamiivu katonda waffe mukama mu kutamiira kabaka w'abakabaka mu bwenzi kabaka w'abakabaka ssebo mu butali butuukirivu bwonna mukama mu malogo katonda waffe mukama kitange batugamba nti Uganda nze zimu ku nsi ezisinga okunywa omwenge naye mukama kitange taata kikolwa kibi tusaba osaasire katonda affe tusaba osonyiwe katonda affe mukama tusaba otunaaze n'omusaayi gwo mukama tusaba katonda affe otuviireyo ssebo taata tusaasire ffe ng'abantu mukama wonna tubadde tutambula mukama ebigambo ebyo bye tubadde tuwogera ebikolwa ebyo bye tubadde tuwogera tusaba katonda affe bye tubadde tukola mukama tusaba osaasire katonda affe mukama saasira mukama kitange omwana ow'obulenzi oyo tusaasire omwana ow'obuwala mukama tusaasire tuviireyo mukama tusaasire ku lw'amalogo mukama tusaasire ku lw'ebyoto bye tukoma mu Uganda tusaba osaasire katonda affe mukama tusaasire taata mukama kitange ku lw'abakulembeze abatamanyi katonda mukama tusaasire kabaka w'abakabaka taata saasire ekkanisa yo mukama tusaasire katonda affe mukama tunaaze n'omusaayi gwo mukama naaza Uganda n'omusaayi gwo naaza Uganda n'omusaayi gwo tunaaze n'omusaayi gwo ssebo tunalize ddala n'omusaayi gwo tutukuze n'omusaayi gwo ssebo saasira mukama kitange saasira ku lw'okuyiwa omusaayi naaza n'omusaayi gwo ssebo taata tusaasire mukama tubadde tusinza mukama ebifaananyi tusinza ebifaananyi mukama tusinza ebifaananyi katonda affe mukama tusaasire tunaaze n'omusaayi gwo ssebo mu linnya lya Yesu Kristo omwana katonda omulamu taata era tuzze mu maaso g'omukama mu linnya lya Yesu Kristo omwana katonda omulamu tuteeka Uganda yaffe mu mikono gy'omukama tusaba katonda waffe ssebo gw'okyogedde katonda waffe mukama taata mukama kitange tugiteeka mu mikono gyo tusaba entiisa edde mu Uganda entiisa ey'erinnya ly'omukama entiisa ya mukama ekke mu Uganda entiisa y'omukama kitange ebune Uganda mu linnya lya Yesu Kristo omwana katonda omulamu abakazi n'abasajja mukama baddemu entiisa ya mukama mukama kitange taata tusaba tuddemu entiisa y'omukama taata kabaka w'abakabaka tusaba mukama entiisa yeekomewo entiisa y'ekigambo ky'omukama entiisa yeekomewo mu masomero entiisa yeekomewo mu makanisa entiisa y'omukama ekomewo mukama kitange taata mu Uganda entiisa yo taata ekomewo mu bakyala entiisa yo Yesu ekomewo mu baami mukama entiisa y'omukama ekomewo mu baana ab'obuwala n'ab'obulenzi mu linnya lya Yesu Kristo omwana katonda omulamu era tusaba katonda affe taata enjuba eno ey'obutuukirivu mukama leke tuviireyo kabaka w'abakabaka enjuba ey'obutuukirivu mukama leke tuviireyo mukama ng'erina okuwonya mu biwaawaatiro byayo enjuba ey'obutuukirivu mukama leke twakire mu Uganda ng'erina okuwonyezebwa ng'okuwonya mu biwaawaatiro byayo mukama buli mukazi abadde omulwadde asumululwe buli musajja abadde omulwadde asumululwe leka wabeerewo emirembe ssebo leka wabeerewo obujulizi mukama leka wabeerewo obulokozi taata tulokole kabaka w'abakabaka mukama leka okuteesaako okutuukirire mukama
Mukama Bible egambye nti okuteesaako tekuziyizika. Mukama leka kutuukirire eri abakazi, leka kutuukirire eri abasajja, leka wabeerewo obulamu taata, leka wabeerewo obujulizi Mukama mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu taata. Ng'oleesa obulamu taata, ng'okomezaawo obulamu taata, leka wabeerewo abasanyuka ng'ozimbye amayumba Mukama. Leka wabeerewo abasanyuka Mukama ng'obawagidde kapito Mukama. Leka wabeerewo abasanyuka taata nga Mukama kitange okomyewo relationship yaabwe Mukama. Leka wabeerewo abasanyuka Mukama taata ng'obawadde green card, ng'abawadde green card Katonda affe Mukama. Leka wabeerewo abasanyuka Katonda affe Mukama ng'obaguddewo enzigi Mukama taata abaana abo abali e Dubai nga tebalina mirimu kabaka w'abakabaka Katonda affe bafunire emirimu Mukama mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu. Abali mu mawanga ag'enjawulo baatwalibwa Mukama naye tebalina mirimu kabaka w'abakabaka ssebo temekuba atali kuba Mukama gaba emirimu kabaka w'abakabaka gaba omukisa Katonda affe omulungi taata leeta obulamu Mukama komyawo obulamu taata Mukama komyawo obulamu kabaka w'abakabaka endwadde ziwonye kabaka w'abakabaka wonya endwadde zonna Mukama mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu. Eddagala Mukama gwe walireeta Yesu Mukama kitange taata emigga egyakukubwa Mukama gyegyo egituwonya Mukama leka webeerewo okuwonya, leka wabeerewo okuwonya Mukama. Enjulu ey'obutuukirivu ereeta okuwonya Mukama, ereeta okuwonya taata waffe, ereeta okuwonya Mukama. Leka wabeerewo okuwona, leka wabeerewo obujulizi Mukama kitange taata. Wabeerewo omukazi atoola obujulizi, wabeerewo omusajja atoola obujulizi nga yawonyezebwa amabanja, yawonyezebwa amabanja Mukama nga yawonya Mukama kitange taata. Leka wabeerewo okuwonyezebwa Mukama, leka wabeerewo breakthrough Mukama, leka wabeerewo financial breakthrough mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu. Katonda affe Mukama endwadde oziwonye kabaka w'abakabaka leka wabeerewo obujulizi Katonda affe Mukama. Leka wabeerewo essanyu Mukama kitange, leka wabeerewo Mukama kitange enzigi enzigule, enzigi ez'omukisa Mukama leka zigulwewo kabaka w'abakabaka. Gulawo enzigi Mukama ez'omukisa, gulirawo omukazi oyo enzigi Mukama, gulirawo omusajja oyo enzigi Mukama. Sasula amabanja gonna Mukama, temekuba atali kubo Katonda affe Mukama. Muwe omukisa mu byonna byakola Mukama mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu. Leka wabeerewo obulamu taata, tulangire obulamu mu ggwanga lyaffe, tulangire obulamu Katonda affe Mukama, tulangire obulamu mu Mukama kitange mu ggwanga lyaffe lino, tulangire obulamu Katonda affe taata. Abalwadde bawonyezebwe Mukama, abalwadde bawonyezebwe kabaka w'abakabaka. Taata leeta obulamu taata, leeta obulamu Mukama, leeta okuwonya Katonda waffe. Wonya Uganda Mukama, wonya bannayuganda Mukama, wonya tuwonye Mukama, wonya Afrika Katonda waffe. Sumula kuwonyezebwa Mukama, sumula okuwonyezebwa mu Afrika yaffe. Sumula okuwonya Mukama ne mu nsi ez'enjawulo Mukama, mu bizinga eby'enjawulo.
mwenda mu Luke 10:19 tulumbagana buli nkwe zonna tulumbagana buli myoyo gyonna emyoyo gyonna emibi tulumbagana eddogo amalogo tugalumbagana tugasanyaawo tugazikiriza tugatematema tugakutula na buli nteekateeka yonna ey'omubi na buli maanyi gonna ag'ekizikiza emyoyo gyonna egibadde gikuzza emabega emyoyo gyonna egibadde gikusika nga gikuzza emabega emyoyo gy'obutamiivu emyoyo gy'obwavu emyoyo byonna byonna obuyinike byonna tubirumbagana tubyokya omuliro obwavu tubukumako omuliro obwavu tubwokya omuliro mu linnya lya Yesu Kristo mwana Katonda omulamu amabanja ekyoyo ky'amabanja tukizikiriza mu linnya lya Yesu Kristo mwana Katonda omulamu na buli nteekateeka eva ew'omulabe Sitaani na buli nteekateeka eva mu kinnya ebyoto bya lubaale ebyoto bye bakuma ku byoto bye balinya mu mountains ne bakuma ebyoto tubizikiriza tubyokya omuliro mu linnya lya Yesu Kristo mwana Katonda omulamu bye bakumira bye basamirira ku lubalama lw'ennyanja bye basamirira ku lubalama lw'ennyanja bye basamirira yonna gye bisamirira ne balinnya ensozi ne bakuloga ne balinnya ensozi nga bagala okusiranya ne balinnya ensozi nga bakumira ebyoto ne bateekako amannyago ebyo byonna tubiragira bife mu linnya lya Yesu Kristo mwana Katonda omulamu tuzikiriza buli mizimu emizimu egyakalondoozi ebikulondoola omuzimu ogwo ogwakalondoozi ogulondoola emirimu gyo nofuna loosi ogulondoola obulamu bwo ogulondoola ebibyo byonna tugulagira gufe mu linnya lya Yesu Kristo mwana Katonda omulamu tuzikiriza emizimu gyonna tugikumako omuliro mu linnya lya Yesu Kristo mwana Katonda omulamu tukowoola omuliro okuva mu ggulu gwokye buli nteekateeka yonna ey'omulabe Sitaani gwokye buli maanyi gonna ag'ekizikiza gwokye buli myoyo gyonna emibi tugizikiriza mu linnya lya Yesu Kristo mwana Katonda omulamu obw'obuzimu obukulondoola bukalondoozi omuzimu gw'akalondoozi tugukumako omuliro mu linnya lya Yesu Kristo tugwokya omuliro mu linnya lya Yesu Kristo mwana Katonda omulamu bikulondoola bibadde bikulondoola birondoola omusaala gwo buli musaala gw'ofuna gw'ofuna n'olwala buli musaala gw'ofuna abaana ne balwala buli musaala gw'ofuna n'ofuna loosi ne bakubba ne babayingirira ne bababba n'ofuna loosi ogw'omuzimu ogw'okulondoolwa tugulagira gufe mu linnya lya Yesu Kristo mwana Katonda omulamu kyokebwe mu linnya lya Yesu Kristo mwana Katonda omulamu kyokebwe mu linnya lya Yesu Kristo mwana Katonda omulamu kyokebwe kizikirire kisirani kyokebwe amalogo gonna gookebwe amabanja gonna gookebwe ebitta ebibyo ebyakwata ebigere byo bw'obeera ebikufula ebikuteeka mu stagnant place buli kaseera nga stagnant situation nga buli kaseera gwe tokulaakulana nga emirimu gyo giri stagnant finances zo zi stagnant tubiragira okufa n'okwokebwa omuliro mu linnya lya Yesu Kristo mwana Katonda omulamu na buli nteekateeka yonna ey'omulabe Sitaani na buli maanyi gonna ag'ekizikiza na buli myoyo gyonna egikulondoola tugiragira gife egikulondoola okuva mu bukojja egikulondoola okuva mu busenga ebyo byonna bye bakusindikira byonna tubiragira ba step mother we bye yakukolera bye yakuliisa bye yakuteekamu bye yakuwongamu tubiragira okufa n'okuzikirira mu linnya lya Yesu Kristo mwana Katonda omulamu tulangirira amaanyi ga Mukama amaanyi ga Katonda galabike
tulyangira omwoyo omutukuvu omwoyo wa mukama alabike omwoyo wa mukama atekinge control omwoyo omutukuvu awambe omwoyo omutukuvu awambe alokole tulangirira enjuba ey'okuwonyezebwa tulangirira obutuukirivu tulangirira enjuba ey'obutuukirivu ekke ng'erina okuwonya mu biwawaatiro byayo obeereko ebintu byowona obeereko ebintu byowona enjuba ey'obutuukirivu ekuviireyo wabeerewo essanyu n'essuubi wabeerewo obujulizi mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu amaanyi ga mukama gakuviireyo omukono gwa mukama gukuviireyo gukusitule omununuzi wo yo bw'agamba nti omununuzi wange alamu omununuzi waffe tafa akununule wona wobadde osibiddwa akununule aleete obulamu webale Yesu omulungi webale tata waffe omwesigwa webale kabaka w'abakabaka webale Katonda omwesigwa webale omununuzi waffe webale omununuzi waffe webale amaanyi gaffe webale essuubi lyaffe webale omuwonya waffe webale Yesu webale mukama mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu tusabye amen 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 mukama akuwa omukisa mukama ayongere okusanyusa ayongere okuviirayo Katonda ayongere okutemereko batali kuno layini nga oyagala kusabirwa layini ezo ziri awo waggulu peya layini zizaffe emu eya Airtel eri ku WhatsApp osobola okusindika ekyokusabira kyo ne tukusabira mukama akuwa omukisa tusangibwa ku Bativale Theatre ku Bativale mu theatre mwennyini mwe tugenda era obuuza word of salvation tusangibwa mu theatre mwennyini